Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baganda pafwe banyinafu munnabalunja abali yabatulabira abatuuliza. Tubatumiddeko nnyo era tubebaza okubeeranga mugoberera. Mungu abajaze khair. Ekyokujjukanya ky'olwaleero biidhinillah nja kujjukanya ku swala. Ngamba kubira omulanga nti tusaale swala ttaanu ezaatulalikwa mu bujjuvu bwazo. Naye nga tonnasaala gezaako nnyo okulabika nti otegeera nti bw'oba osaala oba oyimiridde mu maaso ga Mukamawo jalla sha'anuhu akulaba bulungi era by'oyogera aba ali naawe. Ky'oba olaba nti okusaala obusaazi nga totaddeemu khushu'u nga totaddeemu kumanya nti nyimiridde mu maaso ga Allah subhanahu wataala oyinza okuba nga tonnatuuka ku kinyusi kubanga Allah subhanahu wataala atugamba mu Qur'ani ti inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Omuntu asawale swala ttaanu eswala ebaddoozi enzijuvu obulungi esobola okumuggyamu omuzigo okukola Allah subhanahu wataala biyagaana. Kati musiramu bw'oba okyasaala naye nga osobola okukwata ejjambiya n'ogenda oteega muno n'omuggyako omutwalo okyasaala ne okyayina obudde obutega eddagala munnaafu avweewo okyasaala okyayina fitina ku banno manya nti ddoozi y'eswala tennaba kutegeera tonnaba kuginywa mu butuufu bwayo tennaba kutuuka gezaako okulabika nti osika ekifaananyi ti Allah subhanahu wataala ayakugaana y'oyo gw'oyimidde mu maaso ge. Ky'ova olaba nti Allah subhanahu wataala bw'aba atusomesa ensaali entuufu okusooka okusika ekifaananyi kya Allah omutegeere bwe yali agamba Nabbi Musa yamugamba inni ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri. Yamugamba sooka ontegeere yasooka kumweyoleka yasooka kumweyanjulira yasooka kumusomesa asobole okutegeera Allah namugamba nti innani amazima nze ana Allah nze Allah la ilaha illa ana teri asinzibwa okujjako nze Allah subhanahu wataala. Oluvannyuma n'alyoka amugamba nti wa aqimis salata li dhikri tandika obeere ng'osaala ng'otegedde okusaala kyeki ani akulagidde okusaala ye gw'osinza mu kusaala muno yaani. Ky'ova olaba nti Allah subhanahu wataala era bwe yali alaga Musa alayhi salaamu bwe yali agenda omukwasa omulimu ogw'amateeka bwe yali agenda omukwasa omulimu okumutuma ewa Falaawo yasooka kumulaga amutegeera ani amulagidde kuba yasooka kumugamba nti waategedde kiki okutte mu ngalo. Musa n'amugamba nti nkutte muggo n'amugamba gusuuleko wansi. Musa n'asuula wansi omuggo omuggo ne guvaamu omusota. Musa n'ayagala okudduka n'amugamba nti odduka guno muggo gwero ng'aa nti muggo gwo ogulundisa embuzi ddamu ogukwate. Musa n'abanga atya n'amugamba gugambe gukwate. Musa ne yeewaayo n'agukwate ne gufuuka omuggo n'amugamba nti ondowooza okirabye kaakati nno nkutuma ako kamwa kabone ke nkulaze ontegeere nti nze Allah deni kutume wa Farao namuga nti guno mukono nti mukono guteke mu nkwawa gendo gujja mu nkwawa nga kufuse zakkala gwakanga mwezi linganga balubo namuga nti gubadde mukono gonti gubadde mukono gwanga gubadde kinti gunchuseeko gufuse namuga nti guzeeyo naguzamu mu nkwawa ne guddawo omukono. Musa alayhi salaamu obubonero buno bwe yalaba bwe bamugamba nti gende wa Farao yali talina kyekigambo kyakwekwasa kirala yayita na excuse yonna kubanga amutumye amutegedde nti ya Allah subhanahu wataala mudduwa Allah muzaana wa Allah naye buliwogenda mu maaso ga Allah buliwogamba nti ogenda okusaala sooka okisika ekifaananyi nti ŋŋenda kukola ki nti ŋŋenda kusinza ani gwe ŋŋenda okusinza nti ya Allah andaba oba tandaba nti andaba era mpulira bulungi byenjogera ogenda okugamba nti Allahu akbar ogende mu swala ng'otegedde nti oli mu maaso ga Allah subhanahu wataala ogenda okwogera ebigambo ebyogerwa mu swala ng'otegedde nti gw'obigamba akuwulira era gw'obigamba akulaba oba birimu obunnanfuusi akuwulira bulungi era akutegeera bulungi obeere ng'ogenda mu swala onga nti iyaaka naabudu gwe gwensinza wa iyaaka nasitainu era gwe gwensigamyako ensonga zange zonna ommalire nga ddala ne mu mutima gwo ye Allah gw'osinza yekka tolina abo bakatonda balala tolina ndowooza yakusinza bitali Allah subhanahu wataala. Eyo ye swala ejja okuba ng'etuuse mu maaso ga Allah nga bw'atugamba nti inna salaata
amazima eswala esaalibwa omuntu tanha anil fahshai wal munkar emala bumazi ebadde oza enzijuvu eyemaliridde esobola okuwunya endwadde ezandibadde ng'ez'omuntu nti atamala okusaala akwate ejjambi agende ateege munne mu kisenya amuggyeko ssente ate omale okusaala ate ogende mu shiriki ate omale okusaala ate ogende mu ndagu ate omale okusaala obeerenga gwageya banno lwaki kubanga omanyi nti oba osaala ng'oli mu maaso ga Allah subhanahu wataala akumanya obulungi eyakutonda eyakuwa obulamu era ng'ate bw'onaaba ovudde mu bulamu buno obw'omu nsi gy'ogenda okudda akutegekere ku nnyumba ebbiri ogenda mu nnyumba ki ya mirembe oba ya bibonyobonyo bakadde bange olwaleero katukome wano naye nga tusaba Allah subhanahu wataala abeere nga akkiriza emirimu gyaffe atusonyiwe ensobi ze tuba tukoleddemu mu butanwa وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.